Buterevu sobanya ampuliriza ku mukuto guno erinya Nedobos Dr. Enzyme Gabriel Jokakati njagala okutegeeza nti nno mu butongole omwami Mathias Mpuuga omusajja oyo we Masaka omusajja omuganda omusajja omukulembeze omutawana ennyazimbi bwa Buganda agobeddwa wakati mu kifo kya Parliamentary Commissioner ekyamuweebwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ono nno amusiseeyo olw'ebibaddewo n'asobola okubeera nga mu buterevu azaayo zaake nkugambye amufubutudde amugambye nti genda naso okubeeranga azaayo yasobola okubeera mu kifo kino omusajja omutabaana ennyo omusajja nzaalwa ey'emitiyano omusajja omuvubuka mbula kalevu omusajja kibaby face amanyikiddwa nga honorable oba MP Zaake Francis Butebi onatonjukira yasobola okubeera mu kifo ekyo wabula ne bamutwala nga talinnya Anita Among'o nakunga parliament asobola okubeera nga Zaake bamutwala nga kaguddeyo musajja wattu bamu musajja wattu abaali awo olunaku lwa kyalumu parliament ng'etuula musajja omukyalo namanyikiddwa nga Anita Among'o nga yakunze dda bammemba ba parliament bonna nabagamba Zaake tumufumule agenda tubeera nga alemesa bannoomulyo munnange nga tutuula nga lutuula olwa parliament nga bakwagamba Zaake genda musajja yattu teyina kubeera nga kyakola wuyo akuttemu eweze akuttemu buli kantu konna konna mu yafeesi akutte peni empapula ne baaga ziweese kandi ne bamugamba ono nno abakyagiraja tubaako ky'ofulumya peni giteeke wansi ekitabo kiteeke wansi sitampu giteeke wansi kwata ekkubo tambula genda era musajja yattu teyina kubeera nga nakyakola bw'atyo n'asituka n'afuluma yafeesi n'atambula n'agenda ewuwe emitiyana gyakiikirira abantu be agende nabera ngaboli awo ngagakabire yo gakomba bambuza owaitichi afesa bagamba ati abasajja bangu bi olwensonga nti emu badengeza kuberanga mbalemesa kuberanga oboli awo begabanya omusimbi ne bangamba azakeza kituja kuberanga tulemesa kuberanga tugabana omusimbi kwata ekubo tambulo gende tojja kuberanga otulemesa kugabana omusimbi kwata ekubo tambulo gende munange ne nopu binebulwaji gwa matu byagwa mukamawe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu matu yagaano kubeera nga replace nga Zaake yagamba nzuri kwemba wadde jukira bamala okufukutula Zaake parliament ewereza bobi wane kiwandike mugamba tuwereza omuntu omupya ntajja kusobola twamugobye ne bobi wane yali mubi nga ddamu abasindikira muntu mulala bagenda okubikola envelope okukebera ani kuba tusindikidde bagenda okulengera omusajja abalakiranga owendiisa none other than MP Zaake Francis Butebi nga omusajja yomu yenyini gwe bakomezaawo akati munnange ekisanja olwaggwako ky'emyaka ebiri ekitundu Bobi Wine nga alina okubeera nga akyusakyusa mbakulembeze n'agamba nti ewe kale abadde of opposition jyo Mathias Mpuuga jukira Mathias Mpuuga alina munku amajani ge nga nina ebintu byakola ebitatambula bulungi Mathias Mpuuga ono wali mukikiwera ky'okubeera leader of opposition jukira omusajja ono ebeera leader of opposition bamutalako nno akazito kangi kwamugamba abeeku byatereeza obanga byalemereddwa okukola wabula oboolyawo n'asobola okubeera nga oboolyawo alemererwa era Bobi Wine n'agamba nti kakati gwe sooka owummule kira ku kifo kya Zaake kwabadde kakati gwe Mathias Mpuuga ogira ogenda wali mu kifo kya Zaake kya bakamishona ate ogira olusenyonyi agira ogira olusenyonyi ogira ogyawano bw'ate ogira olusenyonyi n'asobola okubeera nga atuula mu ntebe ennene eya leader of opposition omusajja ono amanikiddwa nga Mathias Mpuuga n'asindikibwa mu kifo kya bakamishona ekifo kya bakamishona nga kakisula mu just emyezi ebiri gyokajjuka bwegite n'agabaniramu obukadde bitaano birambirira ono yatuula ne bakamishona ba NRM basatu naye kenyininyini ewookuna naogattako omusajja ono amanyikiddwa nga omukyalo ono speaker wa parliament omukyalo oyo omuzungu njogera ku mukyala speaker wa parliament Anita Among'o omukyalo oyo omuzungu omukyala omuzungu batuula begabanya ssente ezigambiddwa okubeera nti nno ziri mu kawumbi kamu mobukadde lusanvu ku zino bakwatako obukadde bitaano babusimba omusajja ono amanyikiddwa nga Mathias Mpuuga ne bali bakamishonazi abalala bewako obukadde bina bino bino bigwa mu matu gaba na Uganda bitandika okweyasasana ku mitendera gya social media munnange His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asitukiddemu abayita amuyita Mpuuga amutuuza amugamba waabi empulira bituufu sitoleke akkiriza mbuga munnange bituufu naye
Chitufu na kweze nsubi, musonyi lidala. Na munga, chitagide na ichoboko la, kwata sentezo, wazizeyo, ate uberenga wetu ndeba na uberenga wetu nda, ulekulienu kulekulida, kuwengi chindu choko ziti, chamu zina kugamba, ne wabani, soa kuwerangu uboli yaunga, muti ya kuli, sadinaka muna katono, usoku kuwerangu ulekulia, mamua, inakuza mamua, unangu, nare meriwa, chukila ensongolede zili matu gapa na Uganda. His Excellency, soba chakule nsata mchina kuwerangu, ina ichokola, mwatu na avayo na jala kola press conference, ya tula na wali, makerele kavuli kusecha national interplatform, Necho uyatula naso kuwelanga akwato muzindalo n'obusungu bwitirive nnyo n'agamba ati abange mwategedde nabadde ntambude oje ntambude badde ngezo okudda n'ensanga amawano wow. Nkugambye badde ntambude oje ntambude ngeze ku nsonga z'okulabisa Museveni n'agenzo okudde Kampala n'ensanga amawano aha kuba na Uganda ntitubulire Munange vice president wange ono mu Buganda nyatulane nabala batano nani tamo ne bagabira sente impitirivu musimbi ogwenkani dawo nga asira injiri y'abantu wanino kukulyanguzi ne vice president owange ne bagabira sente ezo zonna Nipagamba nedda echo sigenda kwera nga chikiriza nakamu nakeddagala kola ebintu bino wamanga bula kakati nawe gwera nagamba nti zake bamwiribe onansonga zino bichi era munange okukakana bamuwadde byalina okuwera nga akola bimulemeredde president yalina okuwera nga addayo wabweru w'eggwanga okubaka nga alika emirimu gyakakkalabya era bw'atyo entebe ye nabeera ng'agirekera omukyalo namanyikiddwa nga Adam Olinaze Driga ono nga yakutte olupapula ne peeni n'akulukunyiza omusajja ono amanyikiddwa nga Masayansi Mpuuga oluvannyuma lw'okubeera ng'obaoliawo obudde bwamuwa obw'okwetereza bweddeyo okunyonyola kwe yabaddeyo okubeera ng'obaoliawo kutekwabamatiza yamuga Biyotu na kutu papa nepe ni ono msaji ono mchalo ono gubade kede ntebe ama nyiki juu kile ono chisanji checha wete kujo iye ne akutu papa nepe ni namu wandi ikida namu gamba zenga acting president Robert Chagula nseta mgu ya lika ono mguanga edia yugana ngazemu kulembele dako sige na kuwe danga inzikiriza obu kumpanyo fana gana kubwa ichika angachino na akutu papa nepe ni akulu kunyeza amgambi biwangambi tebimatiza biwangambi tebimatiza Masayansi Mpuuga biwangambi tebimatiza nore nsongeyo uyinkusikambuddeyo mu yafese yo era yafese yo inzizizayo zake Francis Butebi asobola kuwelanga akwasaganya ensonga zino yafese yo inzizizayo zake Francis Butebi asobola kuwelanga akwasaganya ensonga zino era kati tugerera Zake azayo mbitibwa bine ekyebuzibwa parliament enakkiriza ensonga bwezityo bwezi sebo banyabo ampuliriza tulina kwena ngu subscribe yako mukutu bwola subscribe nga ebirala bingi bichajja oli ne Dr. Enzyme nga nze nkuweereza mwebale nnyo okutugoberera mwerabwa